Ya Rabbi. Kudachika abiri mbiri ezakaira kusawe satu ezokumacha gona ko lwalero nyongero kubuzako eno ezavugide wa abantu bekalangalo ngenda kubera namwe kumbaga oba kumukoro gwo kwanjulwa gwo mukuru gwo baita basa bwadene ndoza nakuzoma ezigena kubera abiri munya sabiti eno je tugenda kubanga tutani Abayizi ba Brainstorm Talent Center kisasimba buza kaka machagona kolwalero mwebale kupanga mwekumira ku dobozi Eliason. Katutandikire wano. Waliwo ekifaananyi ekigenze nga kitambulira ku mutimbagano gwa Facebook ne social media zonna okwetoloola eggwanga lyonna nga kirambika lwatu ng'omukulu omugagga eyali nannyini podium ng'oboolyawo essaawa eno yakendezaamuko ku maanyi omugagga Brian White. Ekifaananyi kino kyabadde kyoleka lwatu engeri omukulu Brian White gye yabadde akwatibwa. Wadde ngoboli awo fesi jabadde terabika abatambuza olugambo ku mitimbagano bavaayo ne bagamba nti omukulu Brian White yabadde akwatibwa olw'obufere obubbi n'obukumpanya era waneno ekyaviiriddeko omwana mulenzi Brian White omugagga okuvaayo kutukakasa atubuulire ddala ekituufu yalabikidde mu kifaananyi kino Brian White bwe nayogeddeko naye nga ambuulira ensonga zino yandegezezza nti tesinnakwatibwako wadde ngoboolyawo abantu ab'enjawulo babulwa ebyokkola ebintu ebimu batandika ate okubanga batandika okwogera ku bantu abatabaliiko bannayuganda nze nzija mbagamba buli lunaku munoonye ebyokkola muve ku bantu abantu baakola ebintu byabwe ne basirika okuba okukola publicity si kye kigenda okukula omuntu okuba popula owulidde pola wak wakayeyogere kati gwewo nteekayoowo obufaananyi simanya bankutta okuliisa eggwanga abankwatiddewa gwe jowa nteekayo luli nga ndi ku kizimbu kyange yesterday even nabadde ku meeting wali nga badde ettaka lyange ku kizimbe So nze what I appeal to Ugandans nti omuze guno gwa malisi ogutaako tegulina we tugenda tuyamba kitegeera eggwanga tusosene tulinnyika mu byobufuzi okitegeera nga buli kijja bakiteekamu ebyobufuzi tegeera na buli kimu kyabyabufuzi buli kimu kyabyabufuzi ekyo kyone tukigumira kitegeera kimu kyayagala kuwuliriza kikigenda mu maaso kati omulanga omuntu asirisi the best way is to gakutanishinga imagi ye nze nabagamba sikolangako kintu kya gold I don't know even how they deal in gold mm. Silimanyi bintu ebyo nabagamba nze si I'm not a scam siri mufere njagala nze nabagamba ndya ssente zange mubona naye nkola mbikola mu bwerufu nebagamba era nebagamba nga bakantunuza mu kamera nti omuntu yenna anaabanga mubbi bajja kujja bamukwate era mubalabye babakutte abalala mubazizza sibawe baserebu bamwe bagagga bamwe kitegeera bulungi ganolaba nga uganda is full of katogo kitegeera ateka akatogo ako kabeera mu bintu bya propaganda bino bimidiamidia abantu bafoominga bigurupu ebitalina obitalina amugundi ono ye saabugiddewa saabugiddewa ya rabbi